Mulina eggume oba mwalijjawa? Abakyala balina eggume. Yandiwaana omugugu n'atawaana mwami we. So nga ebintu bya Katonda tubitwala lwa kumusinza. Yasinga, tumutendereza, tumusinza, tumusuuta. Buli kirungi tukyogera ku Mukama kubanga ekyo kyali. Naye teweerabiranga nti omusajja ye yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Omusajja yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda, kyava ayagala ka praise ako, si praise eya Mukama, naye omusajja yenna ayagala praise. Ate nze ndi mubuulizi wa njiri ababuulira amazima. Abasajja babamye sente nga muli bakyala bawaka ne baziwa bamalaaya. Ate naawe singa kibadde kikkirizibwa, naawe lw'olaayiza oyo gw'olaayaako bye bagamba balo, naawe obigamba ow'ebweru. Tekikkirizibwa. Bye mbabuulira mbabuwa reality. Omusajja bw'afuna amuwaana, amukkirizaamu, amusuuta ebweru, omusaala gye gugwera. Ate naawe bw'ogamba naawe kati k'obalige by'oyita ono si by'oyita oli gy'obaligira ono by'ayagala oba ogenda biyita oli. Akati oli amuwaana swiri bebi, oluddeyo omutima bwedda gukuba bitututu, mbadde manyi wabadde ki? Oyo bw'aba ayagala poloti bagimuwanga, gwe oli muzigo. Kiki ekibaleetera eggumi? Entitlement. Olowooza nti wamalayo, ate kati yampasa, ate kati agenda kukola ki? Alina okukola bino na bino na bino na bino as a must. Gwolowooza singa Katonda tuboogolera mu boogole guba tutonda otuteeka wano, ojja kuleeta emmere, ojja kutukubira ekkubo kifuba. Kati Katonda bw'otootukubira ekkubo ogenda dikubira ani? Ogenda okola eggume. Nze nagamba ontonde, owedde, kikulidde. Ebintu byonna bye tufuna mu maaso ga Katonda tubijjayo lwa kwegayirira n'obwetowaze n'obuwombeefu. Bayibuli egamba bwe tuneetowazanga tunaalyanga ebirungi eby'ensi. Bwe tuneetowaza ne tugonda. Ekyama ewa Katonda kyekyama era ew'abalo. Buwulize na kugonda.